Buli mwaka abakkiriza bangi wakati mu kwetegekera okujaguza amazuukira ga Kristo, bangi babeera mu kwejaga okusobola okulya ku nnyama. Kyokka n'abantu abalala nabo babeera basala magezi okusobola okwenogera ku nsimbi era nga bangi batera okuteekawo bbuki ez'ekimpatiira okusinziira ku batwala abakinjaji bagamba nti batera okutema ebisolo ebibbiddwa so ng'abalala ennyama eno eba tetuukiridde mu mateeka. Ekibiina ekitaba abakinjaji mu ggwanga ekya Kampala Butchers and Traders Association batubuulidde nga ku mulundi guno bwe bamaze okutwatagana n'abakuumaddembe ssaako abasawo okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka ku mulundi guno mu mulimu gwabwe. Bakyala kimpadde batera nnyo okweyambisa ekiseera kino okwenyigira mu mize egy'obubbi bw'ebisolo omuli embuzi n'ente. Kale tuvaayo n'entegeka okuziyiza obulabe buyinza obumenyi bw'amateeka obuyinza okweyoleka. Kabuta bulijjo ekola entegeka ng'eri wamu n'ab'ebyokwerinda ne tuyungula ttiimu okufefetta n'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Haji Musa Ssennabulyanga ye ssentebe wa Kabuta agamba nti basindise ttiimu okufefetta bbukya ezinaatema ennyama okuli sitampu era n'asaba abantu nabo okubayambako okulaba nga bali bulindaala okukendeeza ku bubbi bw'ennyama mu kiseera kino. Tubasaba mugule mu bbukya zino ezitegekeddwa obulungi mwewala okugula ennyama mu bifo ebitali bitegeke ez'ebimeeza naye mugule ku bbukya ezirimu endabirwamu omuli omutemi w'ennyama nga yambadde bulungi ettaawo lye ne bbukya nga n'ebipimo biwera bulungi. Ku kyemiwendo gy'ennyama ssentebe wa Kabuta Haji Musa Ssennabulya agamba nti mu kiseera kino basuubira ennyama okulinnya oluvannyuma lw'okuba nti wabaddewo ekyeya ng'abalunzi bangi baafiirwa ente so nga n'abalala tebaagala kutunda ze baasigazaawo. Ono atubuulidde nti emiwendo gy'ennyama yaakutundibwa wakati w'omutwalo gumu mu enkumi ennya ssaako ogumu akasanvu buli kiro nga kivudde ku bbula ly'ebisolo. Ente zibaddewo batandise okubeera nga tebakyazitunda ne kiviirako ebbula ly'ebisolo. Ekyo nno kigenda kuwaliriza emiwendo okweyongeramuuko naye naffe ng'abatemi b'ennyama tulugumirirwa wamu nammwe kuba embeera eri mu ggwanga tugimanyi era tusuubiza obutaseera nnyo nnyama nga tusuubira ennyama okuli okutundibwa wakati w'omutwalo gumu mu enkumi nnya okutuukira ddala ku gumu kakaaga naye bw'eba etuuse mu gumu kasanvu teweewuunya. Okunoonyereza kulaga nti omutemi w'ennyama omu olunaku asobola okufuna abantu baaguza ennyama abasoba mu 50 nga kitegeeza nti asobola okulwaza abantu abali wakati w'enkumi ennya n'ettaano singa aba atunda ennyama etatuukanye na mutindo.